Jako akawuwo. Chichisose matuga kukweduga. Abatuuze ku kyalo kiri amuli ekisangibwa matuga ebaguddemu ekyekango bwe basanze omuvubuka atamanyikiddwa mu kitundu nga yeetugidde mu lusuku lw'omu ku batuuze. Tunaba mumanya bulungi nga bw'omanyi kati amateeka bwe gali aga poliisi waliwo abeetagisa okujja okukola eky'okumukwatako. Ekibadde nga nze defensi mbadde nnindamu bamale okujja oluvannyuma kwetegereza omuntu w'ekikulu nti atunudde wa waggulu ate ekyengoye kizibu nnyo kumugayinza okuba yaguza engoye z'enki nga tusobola kukola ki. Omuvubuka ono okulaba omulambo gwe waliwo omuntu abadde agenze okukima enku n'amusanga nga alengejja bw'atyo n'atemya ku balala. Tufunye ekikangawo wano ekyamuvubuka munnaffe okubeera nga yeetuze naye nga mu bufunze tetunnamutegeera bulungi naye ng'ekyandibadde kyendaba ekisobola okuvaako ensonga ez'abantu okukola ebintu ng'ebyo. Oluusi baba n'ebizibu oba mu famire oba oluusi baba n'ebizibu ku mirimu. Kasitala banga atuuse mu buzibu alaba ensi emufundirizza ebyamasanyu abyagala alabira ddala nga ye Mukama yamukola ki yamwerabira kye kibaviirako okubeera nga bakwata emigwa ne bakola ki ne beetuga naye omuntu mu nsi wateekwa okubaawo ensozi ne wabeerawo n'ebiki. Ono mu kuyita abatuuze bayitiddemu n'abakulembeze abazze okulaba ogubadde era ne basanga ng'abadde yafudde dda. Abantu abadde bagenda okukola emirimu gyabwe bankubidde essimu olw'ensonga y'omwami atamanyiddwa ku kyalo eyeetuze. So olw'ensonga y'okulaakulana kw'amatugga abantu amataka gaabwe gazika bagatulekera tubagaba balongoosa amataka gaabwe tubagalongoosa. Embasaga abavubuka kwaki kwetuga bwetuze kubanga ekyo ekintu ky'okwetuga ekyo kintu ekyokwetuga kiba kibi nnyo ekyo kubanga otandika okwetuga bw'otyo ekintu oba otandise kwonoona gundi ki oba otandise kwonoona egundi tugambe nga famire yo yonna famire yo yonna oba ogimaze ogyonoona famire yonna bwe beegenda okubeera. Bano bategeeza ng'omuvubuka ono bwadde tamanyiddwa mu kitundu kyabwe wabula nga bagamba nti kyandiba yavudde mu kitundu kirala oba nga baleese muleete ne bamutugirawo. Ne weebuuzaako oba n'obaako ekyama ky'ogobako gw'okyanjubuuliza weekanga ayinza okuwa ku magezi netusobola kukola kintu kinene bwekityo. Gumiikiriza oluvannyuma Katonda osobola okufuna omulimu n'ovaamu n'obeera bulungi naye abavubuka babeerenga babugumiikiza n'ekyokubiri badde eri Mukama ki Katonda. Abakulembeze basabye abatuuze singa abeera bafunye ekibanyigiriza wakiri babeeko n'abantu abakulu be batuukirira okubabudaabuda okusinganga okwejjambula mu bwensi butagumiikiriza. Olaba omuvubuka yenna singa ogumiikiriza embeera n'omanyi nti mu nsi muno wabaawo ensozi n'ebiki n'ebiku n'omanyi nti akati ndi bubi naye kanfube ennyo noonye ekyokukola waba onoonye ekyokukola tosobola kufuna buzibu ng'obwo naye abavubuka mu tebagumiikiriza. Ekyandibadde kisinga obulungi omuntu bw'abeera nga abadde afunye obuzibu kwebuuza ne weebuuzaako oba n'obaako ekyama ky'ogobako gw'okyanjubuuliza weekanga ayinza okuwa ku magezi netusobola kukola kintu kinene bwekityo. Ajje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Kubanga abavubuka abamu bakozesa ebiragalaalagala mu kifo ky'okuddira Katonda ne bagenda mu makanisa paba ogenda mu kanisa omusumba bw'akubuulirira kitegeeza ekintu bino ebinebyozo by'obadde olina bikendeera.